Kati nno obudde buzze ku bunnaabwo era mwattu subscribinga onyige n'akade olabe story eno gyegenda okuggwera. Mwattu oluvannyuma lw'okufa kw'omukulu Jacob Oulanyah ate mu mbeera eyo kyaddaaki ababaka aba NRM mu Acholi region naddala nga bakulembeddwamu omukyala amanyiddwa nga Lilian Abba ng'ono woman MP side zeeyo mu Kitgum district. Kyaddaaki ababaka bano bataddewo embeera ne bagamba nti omukulu Bobi Wine atwala ekibiina kya National Unity Platform bagenda kutandika okumobilizinga local leaders n'abavubuka balabike nti bablockinga omukulu Bobi Wine okubanga tebamukkiriza kubanga ayingira Acholi region okuba nti aziika Speaker Jacob Oulanyah. Era ku weekend omukyalo ono Lilian Abba yavuddeyo n'ayogera ku radio emu era n'avaayo n'agamba nti omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform ayina okuvaayo ku byagenda mu maaso mu February okwekalakaasa okwali wali mu kibuga ekya Seattle era nga mu mbeera eyo bano abeekalakaasa omukyalo ono agamba nti baali ba National Unity Platform era ng'okwekalakaasa okwo baali beekalakaasa olw'okuba nti Jacob Oulanyah yaleetebwa mu ddwaliro eyo. Era omukukyalo ono agamba nti bano abantu buli omu yabalaba bulungi olw'ensonga nti baali bambadde zibbereeti ng'ebbereeti zino za National Unity Platform era nga balina ne bukaadi obw'enjawulo nga baleekaanira wabweru w'eddwaliro. Era mu mbeera eyo omukyalo ono Abba n'avaayo n'agamba nti Bobi Wine yalina okwetikka omugugu guno ogw'ebikolwa eby'abawagizi be era n'avaayo n'agamba nti bonga mu Acholi region ate ffenna tumanyi nti ba NRM bagenda kugezaako okuba nga bakunga abavubuka n'abakulu abatwala obwalo obw'enjawulo sides eyo balabike nti baresistinga omukulu Bobi Wine okuba nga attendinga emikolo egy'okuziika Speaker Jacob Oulanyah. Naye ffe tulinze bulinzi tulabe ki ekigenda okutuukawo naye ng'ate buli omu amazima agamanyi olw'ensonga nti nkyano ngenda kuba nkuleetera story eyavudde mu diaspora nga boogera ku nsonga zino naye nga bano abakulu abatwala NRM Acholi region balina okwetereeza basobole okuba nti bategeera ki ekituufu ekyaleetera abantu okwekalakaasa ne ki ekituufu lwaki ensangi zino abantu bakoowu era omubaka yenna oba omuntu yenna omukungu ng'ali mu bifo ebyawaggulu ng'ate wa NRM mwattu onaafuna obuzibu oba n'alwala abantu batandikirawo omusindika eri yennyini asobole okuba nga takomawo. Naye tukuwa updates kugambye likinga subscribinga onyige n'akade amawulire nkyakuleetera olw'ensonga nti waliwo ne minisita wa Museveni gwe baatutte nga kaguddeyo olw'embeera gy'alimu. Kankuleetere amalala weekumire ku Projourn Media.